Agakagwawo galaga nga omubaka Ssegirinya Muhammad ne Allan Ssewanyana bagombeddwamu obwala oba bakwatiddwa ebitongole eby'ebyokwerinda wali mu bitundu eby'e Masaka. Nkubuuzaako gy'osinzidde, webale nnyo, webale ddala okutugoberera wano ku Kampala Media TV. Twewaayo okukuweereza munnange ate oyongere okulabika nga otegeera ensonga nga bwe zitambula yonna gy'osinzidde. Kaakati amawulire ge tufuna kati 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 agakagwawo okuva mu nsonda enneekusifu gano galaga nga ababaka bano bakwatiddwa wali mu bitundu eby'e Masaka. Onookijjukira olunaku olw'eggulo ebitongole by'ebyokwerinda byagenze ne biyita bano okweyanjula ku kitebe kyabwe okwongera okubabuuza oba okubakunya ku nsonga ezeekuusa nti be bantu abali emabega w'okuvujjirira ab'ebijambiya oba ekitta bantu ekibadde kigenda mu maaso mu Greater Masaka nga wobadde obimanyi gwa mpuliriza naawe andaba. Eno yabadde ensiitaano yennyini wali mu bitundu eby'e Masaka. Nsobola okukutegeezaako ffe nga ababadde nga tuli ku ground okwongera okugoberera buli kimu, era nga security yanywezebbwa olunaku olw'eggulo, bassebo ne bannyabo, ate leero kyeyongedde kwedumula bwedumuzi ng'ebaddewo mu buyitirivu era mu bungi. Kaakati bano nno nsobola okukutegeezaako Baamaze wakati mu kakiiko oba wakati mu kubakunya gye babadde babakunyiriza oba okukola okunoonyereza oba okukola sitatimenti essaawa 8 nnambirira. N'olwekyo osobola okuvaayo ne weewuunya omusango ogusobola okuteekebwawo nga kugamba bakola okunoonyereza oba bakola okwebuuza n'obala essaawa emu bbiri ssatu nnya ttaano mukaaga musanvu essaawa 8 nnambirira, olwo ne balyoka babata kakalu ka poliisi oba ne babawa poliisi bond ne babategeeza okukomawo olunaku olwaleero okweyanjula gye bali. Bano emisango gye babassaako mizibu, gwampuliriza naawe andaba yonna gy'osinzidde. Of course wakati omubaka Ssegirinya, baana ba maama, kaneme genda kugamba kaneme ensonga zino kuzikusimira kati, naye nja kukusimirako mu maaso awo ng'okunoonyereza okufeffetta okw'ekikugu kwe tweyongedde okulabika nga tukola. Kati kola ekintu kimu bwe kiti: labika ng'osubscribinga, ng'osharinga, ng'okomentinga, ffe twongere okukolera okufeffetta oyongere okumanya obutuufu bw'ensonga nawa wezituuse. Yenze Semaganda Moses Hope ku lwa Kampala Media TV, kugamba sigala nga otwekuumiddeko.